This is Traders Forum tukuleetera abantu abasobodde okubaako kye bakoze mu forex trading, cryptocurrency ne online businesses ez'enjawulo. So olwaleero ngenda kuba mbabuulira story yange engeri gye nasobola okumanyaamu cryptocurrency, gye nasobola okumanyaamu forex trading n'okuba nga essaawa zino tradinga forex account eya miliyoni 350 eza Uganda. So tovaawo katukomewo. Okay, amannya nze Kiyonga Bashir. I'm a forex trader, crypto trader ndi trainer. Olwaleero ngenda kuba nkuyitiramu story yange. So kyenyinza okugamba laba ng'osubscribinga kubanga bangi abantu betukuleetera bw'onooba toli subscriber ojja kusubwa. Ate bw'omala okunyigawo subscribe button genda ewali akadde oba bell oklikingeko so that tosubwa buli video yonna ebeze. Ate after that likinga, press the like button so that obanga osupportinga channel. Tube nva mu family oba family eyagala kula, gendwa ku ssomero, funa grade ennungi, ofuna omulimu omulungi, beera engineer, beera doctor, beera architecture, funa omulimu gwa office, osobole okufuna gukusasule bulungi, ofune sente oyambeko bazadde bo, okuweerera baganda bo, okubalabirira. Sinakindi okulabirira muzadde wo ng'akuze oba nga kaddiye. Eyo ye family gye nakuliramu whereby ekirooto ky'abazadde bange kya kusoma nnyo, kufuna mulimu mulungi, kugenda kufuna mulimu mulungi, kufuna pay bansasule bulungi, sobole okusomesa baganda bange oba balabirira ne bazadde bange in case ng'aliwo ekibaddewo. However, kama yanyamba ninsoma nintuuka ku university ne mmala ne degree yange mu economics, degree yasooka. So maliriza degree yange mu 2014 koze graduation. However, tebyali bwe nali ntandika campus nafunayo girlfriend wange ne tubeera naye. Ekitaali kyangu nnyo eri bazadde bange kuba abamanya omwana ayonoonese, omwana aganye okusoma, kuba abo obanga ofunye omu girlfriend oba boyfriend awo kiba kitegeeza ofumbiddwa mu African setting. So baga omwana awasizza aganye okusoma. However, I was studying naye ekyembi nti natuuka nga responsibilities, nyina okusoma, nyina okulabirira ewaka, ate nga n'obudde nyina okukola. Maliriza okusoma. However, maliriza okusoma tuzaddeyo omwana, meaning nti kati nfuuse young father, ate abaana bazadde abaana. So kubanga my girlfriend was still young, yali aka school dropout, talina skill yonna, unemployed. Zadde omwana tukyali bato, with twakamala graduating, no proper source of income, with responsibility. Kati dream ya mzeeye ey'okumala okusoma, okufuna omulimu, otandika okulabirira ku baganda bo. Kati kiringa ekyo kubanga now you're a father, you're now a family man, now ina responsibilities zo, meaning kiyinza obutasoboka kiri eri, ate n'ekyokumulabira kiyinza obutasoboka naye in case. So kyaleetawo challenge. However, nekibeera okay kubanga I was working with my father by then, nga bwensoma bwenkola naye nembanga nyina at least some source of income. Mukusooka kyali okay with him, nga tutambula naye nga bwagamba ono mutabani wange. So for me it was okay and it was okay with him. Naye olw'okuba typical African society batandika ogamba omwana teyamala university, omwana teyamala e Makerere, kitegeeza akyakola kiwana eno. So bw'obanga okyali omaze okusoma olina emuzeeyiwo, baba balabanga you failure now. So kyatandika omugenda ku bwongo, wadde teyagamba naye the behavior yali eraga nti naawe okuze, genda nakukolera buli kimu nkuweeredde, genda nange otuukirize ekirooto kyange ekyokunyamba n'okuyamba naawe okwebezaawo. So that was into my head nti kineeno kyekizze
I had two options, either okusigala nga nkola naye kyatayagala oba okusigala okunoonya emirimu naye kyesaagala naye nga kyekijja okubeera ekituufu. So I decided the latter, nensalawo neŋŋamba kati kanveeko we mbadde nzija source of income ngende nange neetandikira ekyenso. Saalinawo savings zimala, sente zaali tezimala, with responsibility. Nina omwana alwala, omwana alina okulya, ffe bennyini tulina okwerabirira, tulina okulya, tulina okulwala. Rent, of course I had to pay for rent. Now nkatinze out source of income, kati nga nyina okulaba nga nwana okufuna source of income endala. Of course tebyali byankubanga I didn't have enough savings to run me through. So nalina okulaba nga nwana okufuna ekyokukola. Nengezaako ebyenjawulo, emirimu nenoonya negibula, applyingako mu kibuga okutambula kunoonya restaurant biki, naye nga source of income ntono. Nenkolako mu betting companies ezimu, ebiyumba nebigaana sikola, naye nga ngendayo okubeerayo kunoonya ani asiba akapapula ne muwa wiini biki. So ebyo byonna nebigaana, okukakkana nga omukyala azze ewaka n'omwana, rent, of course landlord yeetaaga rent we. They have thrown now me out of the house. Now I'm officially unemployed. I'm officially homeless. Sina kyakola, sina wakubeera, embeera nebeera. Waliwo mukwano gwange yali neighbor wange n'agenda, yali akolera ng'ayina ewaka wabeera. Of course I was homeless, I didn't have where to go. Nemukubirako nangamba it's okay, ennyumba weeri, naye ye yali akolera wala nga tasulamu naye nga asasula. Mu kifo ky'okusasula rent ennyumba gye sibeeramu, it's okay beeramu kasita osasula utilities, amasannyalaze, even n'amazzi. Naye olumu zaabulanga nesasula amazzi n'amasannyalaze kuba nali sina source of income. Naye nga rent yali okay, nga neebaka, nga n'emmere ebula. So I had to fight. Ningendanga nenfuna bu hoteli mwenjoza ebintu, noyoza ebintu ne bakuwa emmere. So eyo embeera gye nayitangamu after nga nvudde waka. Ebisigadde bwentyo bwe natambula, naye ekiseera kituuka mukwano gwange akomawo ne girlfriend we, nga ayo ne muganda wange yali asiba tayo nampita ntandika okusiba tiles. So nga mbeera nga nyambakaawo. Kati ekyanyamba ye bwe yakomawo, I decided to sleep in those houses. Jukira babeera bazimaze, tusaamu tayo, basaamu langi. Kati nga nsaba nnyo buli we tugenda okukola, tugende safari oba tugende ewalako oba tufune omulimu omunene. Kati nze nga ngamba sijja kwonoona transport wange nga neebaka mwezi ennyumba like that, nga nkola bwentyo nga buli we tugenda okukola nze nga njalawo ate mufaliso kwata bipapula n'oyala ne weebika. Kati nga ono ayagala okukola, kumbe I didn't have where to go. Bwentyo obulamu bwe nabuyitamu mpola mpola nga nkuŋŋaanya akasente kange, naye nga bw'omanya ebyabazimbi okola waneeno ne bakuluma, wali eri ne bakusasulayo, olumu ne bakusasulako ekitundu, olumu ne batakuwera ddala. So obulamu bwe butyo bwe twayitangamu mpaka tujja bwe nali ndi eyo ewaka. Waliwo omukwano gwange lumu yampita n'aŋŋamba, Bashir, oli muvubuka mugezi, waliwo ebintu bino eno ampitiramu ebya crypto bikola bwe biti ne bwe biti. So ambuulira mu cryptocurrency, n'aŋŋamba emu ku company, n'aŋŋamba jangu nja kutwalako mu kibuga. Of course nali siina sente, naye yalaba nga maybe, kubanga nze I believe sente zisobola okujja anytime. Nampakira n'antwala mu tawuni n'antuuza mu company emu n'entandika okusoma. Ekyasooka okujja mu bwongo bwange y'emu ku movie gye bayita Pursuit of Happiness eya Will Smith. Pursuit of Happiness, Will Smith yali mu mbeera enzibu, alina mutabani we ali mu financial crisis, n'asanga omusajja omu n'amugamba
n'amubuuza saagala ssente naye mbuulira kyokola. Omusajja n'amugamba mwe stock broker. Ekintu ekyo kyamugira n'asalawo naye luliba lumu n'abeera stock broker. So kati bwe kyajja mu bwongo embeera yange teyali nnungi nnyo, bwe yagira n'ajjukira eyo firimu ne nga ate omusajja ono olaba yagaggawalira mu bino n'ebino bifaanaganako bwe bityo, naye nali siina opportunity, nali simanyi wa wenyinza kujja. So ky'obalaba nze ngamba nnyo companies zino eno of course kya ending up nga kifailinze, naye they are necessary evil, ekintu ekyetaagisa okutuusa ewalala. So ebiseera ebyo saakitwala nga kikulu, of course nakitwala nga kikulu, naye I didn't have the way out. Nali siina beginning capital, sente zitandika. Nalina okukola gye twakoleranga, bwebanga tetukozeeyo, tugeze olunaku tetukoze, nasalangawo n'entambula n'engenda ku eyo company, cryptocurrency company, n'embeerayo n'ensoma. So kusoma kuba byalinga bya bwereere, nakyagala ekintu nti nga natambuzanga ebigere, oba ndi sometimes natambulanga okuva e Muyenga, Bukasa, olumu natambulanga okuva tugeze Zana, nenzija wonna we nalinga nsula. Bwe zibanga sente zaaganye sizirina, bwe mba nzirina nga nninya, naye anytime gye nafunanga nga ngenda kuba namanya nti bwe ntegeera ebintu bino eno waliwo potential y'okuba nga this is the future, this could be my future. So nensalawo nemba nga ntandika okutambula nga noonya information about cryptocurrency. Lumu mba sente zaali zibuze, naye ekyali mu mutwe gwange nti I need a phone, I need a smartphone. So I saved as much as I can. Ningamba nti bwe nafuna esimu, leero omutima gwange gwanga bwe nafuna esimu enda kuba nga nkola ki, nzira nga mbiva mbinene ebirala, kuba nalaba nti singa nkiwa full time ate I can get nsobola okukola okusinga ekirala, nsobola okufunamu okusinga emirimu emirala gye ngenda okukola. So I decided, omutima ne gungamba saving bwe banziba bwegira, ningamba it's okay, kanoonye sente ngule smartphone. Okuva 2017 2018 mba ngenda tuyingira 2018 nga bwe nsigadde nga ngenda nsoma. Lumu ne baannouncinga nti waliyo conference eyo yali yakusasulira $5,500, naye mu nsawo nali siinaamu yadde. Naye nenzikiriza bwe nategeera olunaku ne bagamba atasasule by Friday tagenda yingira. Nze ku Sunday lwe yaliyo nagenda nengenda ku Imperial Royal nentuula, nensangawo abantu bangi, ne bagira nga manyi sirina ticket, sasasudde, naye olw'okukkiriza Katonda yanga gwe genda yobeerawo bubeezi. Mba ndi awo, abantu baali bangi nnyo, we baali bategesa abantu ne bajjula nnyo. In fact ne bateekawo ne press endala, kati awo ekifo ekirala kye baateekawo naffe we baatuyitira ne tuyingira ne batubuulira bye baatubuulira biki. Mukama nanyamba omuntu eyali ambuulidde about cryptocurrency mweyo bwe twatambulanga waliwo be nasanga mu kati omwangamba wali eri sente zaakulema, naye waliwo kaneeno ka kampani kendabye ko tekeetaaga sente nnyingi, osobola otandika mpola mpola. Nengamba ate ngana saawa zingira 2 nantambuza nantwala ne bansomesa. Ate bwe nagenda olaba nga ate kineeno kirungi. So that is how I came about to know about cryptocurrency. Naye neera nali siina zitandika, wali eri baali baagala kumpi $2.25, waneeno baali baagala $10. In fact baali baagala $15, naye nga sizirina gye mitwalo nga 5-6. Wali eri wali otandika na mitwalo 8 nga sizirina, waneeno nga baagala emitwalo 5 nga nazo sizirina. So nengamba nensigala ku gundi, nengamba okay, eri option ebadde nnene naye waneeno nnungi. Ekyali ekisinga okuba ekirungi nti waneeno baali bagamba bw'oleeta omuntu eringa marketing company, gwe beera market y'abantu bali babiri, omu ateekamu sente mu cryptocurrency n'agula coin ze n'alinda ne zirinnya, ate nga bamuwa eza buli lunaku n'afunamu ye mu eyo embeera.
kati gwe bw'oba toli investor toyina sente zateekamu noonya abaagala abayina sente. So yali idea, how do I get people? Engamba kino kyangu bwe manga sina sente nsobola okubeera marketeer, nsobola okubeera promoter wa company. So naye nga neera kyali kimu nti weetaaga ki essimu at least, kubanga bw'oba obuulira oli nga toyina kyomulaga kiba kizibu. So idea yange yali yakufuna simu, neera nenwana nengula essimu. Olwamala ofuna smartphone nzijukira na bulungi yali Tecno Spark 1 Spark K7. So nenjigula zaali zakajja, nenjigula emitwalo gyange gyali 7. Gye nakwata nali nkyabanja na sente nyingi, naye kasita bampaako 7 nengula essimu ne magamba esigadde mujja kumpa mpola. Nengenda nengamba kati waneeno kunoonya bantu, nenkubira buli omu gwe nali manyi, naye really. So okukakana nga Mukama nyambye, abamu bayingidde abamu baganye, netandika okufuna ku sente, naye tebyali byangu, naye bwentyo bwe natandika okumanya about cryptocurrency. Company tuba tukyali awo, netandika okuziringitana, netandika okugira nga bulijjo. Sente abantu abandi basuubira sente zitandika obutajja, abantu tebakyajjayo sente, complaints, bantu kati business yesiba, sente tezikyavaayo bulungi. Twali tulina okunoonya solution. So ng'omunze nasalawo neŋŋamba naye crypto kyeki, nentandika okugenda ku YouTube nga noonyereza cryptocurrency kyeki, nsobola ntya okukola sente, nsobola ntya okugula coins ez'enjawulo. Kyannyamba nti abantu abamu natandika n'abantu batono, naye abantu ne bagenda nga bakyagala, kubanga it provided an alternative nti eno bwe ziba sente ziganye, naye bwe manfunye nengulayo obukoyini bwange nga nsobola n'ozijjayo sente zange tezeesibidde mu kampani, simanya ate mala kuyita gundi, mala kumirinda myezi bwegiti. No, wenjagalira sente zange nzijjayo, ddi engula ddi entunda, kiri gyendi, oba ndi mulooso oba ndi mu magoba, kiri gyendi, tewaliiwo omuntu yenna. So kyatuyambako nnyo, neera ne kiyamba abantu bangi, ne tutandika okukola community. Naye ebintu ne byesibira ddala, business ne yeesibira ddala, ne tuba nga abantu sente tezikyaviirayo ddala. Abamu ne tugendako mu nsi ez'enjawulo, ne ŋŋendako Congo, Kenya, like ne tutambula okusobola okuyingiza, kubanga kampani ye yali egamba nti wadde sente tokyasobola zijjayo, naye bw'oleeta omuntu kitegeeza ye abapya bwe baba nga bayingidde ate bakusasula. Kitegeeza baali bakwata ku sente z'abapya basasule abakadde, naye ffe tetwakimanya. Ne tugamba okay, bwe mba nnyina sente nnyingi waneeno ate nga kampani ekyakkiriza okuyingiza abapya, nze kanoonya abantu. Ne tutambulako mu nsi ez'enjawulo nga tusomesa. However, tugenda okumaliriza nga kampani tekyale sente n'abayingira, naffe abayingiza abantu abamaketinga, sente tezikyajja. Okukakana tugenda okuva eyo gye twali tugenze mu nsi endala nga kampani tekyaliwo, sente zonna ziri ku platform. Okukakana nga tukomyewo ngalonsa, ne covid wayingira 2019 gwako 2020 nkomawo e Uganda, mba naakakomawo covid n'atandika. Jukira nali nyina platform, nali nyina group y'abantu nga tukoze WhatsApp, abantu bangi, tuli mu 102 abantu nga 200. Tutandika okugamba kati tukoze tutya, tugamba no, kampani teriiwo nga ezisinga bwe zikola, naye ate crypto ye waali. Crypto bw'aba waali nga neera tubiriivinga waali, lwaki tetwongera kweyigiriza tulabe engeri ki gye tumufunamu? Ye yali concept yaffe. Ne tutandika okukola Zoom meetings, ne tutandika okusomangako online, ne ntandika okunoonya content, ne njigiriza abantu coins ki ze tuba tugula, coins ziriwo ennungi, ne tutandika okubeera active mu katale. So covid yawonna twamuyitamu nga tunoonya coins, neera abaakozesa chance eyo bangi, abaagula Cardano ng'ekyali ku 0.03 0.01 mweyo deep coins zonna wezakkira, bitcoin emala etuukeko mu 3000
3.8 bangi abantu abagula coins ez'enjawulo kubanga coins tugeze Ethereum yali ku $2 essaawa zino eri ku 14 meaning nti mbutuufu. So olw'okuba nti abantu baali babelievinga kyanyamba okubeerawo, kyanyamba okuba nga abantu bagula coins ne bampaka commission. Jukira kampani yajjanga ssente zonna ze nali nkoze mu myaka 2 egiyise ziri omwo. Ngenze mu nsi ez'enjawulo nayo ntaddeyo ssente, nkomyewo Uganda covid yaze siina yadde 10. So kyanyambako okusomesa abantu nti abakkirizanga okugula coins nafunanga commission. So commission oyo nanyamba nga tewaliwo mbu ate mala leeta muntu no, ate oyina kulinda gundi akusasule no. Abantu ne bategeera crypto. So 2.20 ne tumuyitamu bwe tutyo, tuba tumalako 2.20 mu December. Ne wabaawo mukwano gwange gwe twali naye mu kampani emu, musajja mu Ethiopia, mukwano gwange nambuulira ku kampani emu nga kampani eno ebya kampani ze nali nabiba nkuba nyingi zajja after that ne before nze nga nakkiriza tewakyali kampani bwe mba nsobola okwegulira coins zange then nenzitunda nga tewaliwo gwe nnoonyeza. Lwaki mba nnoonya kampani mbwe ekinkolera ekyo kubanga nazo zekye zikola. Bwe yaŋŋamba waliwo kampani ekola bweti nimugaa naye nampitiramu naŋŋamba eno ekuyigiriza trading anti ayigiriza kyeyigiriza forex trading. Nali simanyi forex trading, simanyi eba mu trading nga kimanyi crypto. So bwe yaŋŋamba nti forex trading nenteekayo amatumpulirize ŋŋamba okay. So I decided nantuuza naŋŋamba ekola bweti ne bweti ne binnyumira nensanyuka ne ŋŋamba luli mbadde nensomesa nzekka noonyano ku YouTube naye bwe wabanga baneeno bazungu batusomesa, of course nzikiriza abazungu balisinga. So I registered as a member nentandika okusoma forex nempita bannange nembagamba bannaayi waliwo ate ekinene ekiriwo ekipya bw'oba osuubira nti kubanga akatale osobola okukola ssente mu crypto then ne forex osobola ate ye erina ebyenjawulo. So mu December 2020 ntandika okumanya about forex trading, nyingiza abantu mbabuulira naye challenge yajja nti abantu babagamba kampani egenda okubasomesa naye ng'oli bwayingira ate ayagala gwe oba omusomesa ate naawe osoma. Kati kyampaliriza okubanga nyina okwongeramu amaanyi okuyiga okutradinga nsomesa abalala. Era kye nakola nentandika okuyiga nenjiga nenkola research nengenda ku YouTube nekozesa platform gye nayingiramu yali ya network marketing naye nga ya zino signal companies ezigaba signal provider naye nga bakusomesa. So awo we natandikira nenga eno tejja kumala, bino tebijja kumala, let me go full time in trading forex. So nentandika okwongera nga nsoma nentandika okunoonyereza about forex. Ekirungi nali nfunye omusingi na biki ebyetaagisa, nfunye modules, beginner courses eri mu gundi. Tebyali byangu nga ntandika because I lost a lot of money naye ekyanyamba saayina nyingi neera ezo nyingi ze naluzinga zaali ze nali nyina obutono bwe nali nyina bwe naluzinga bwe nakolanga bwe naluzinga mpaka we natuula ne ngamba let me invest in learning first then I should trade. Bwe naayagala okukola ngenda kuluzinga sente nyingi. So I decided nengula course emu yali ya $5 balina market fluidity. So market fluidity yanyambako okumbuulira risk management, trading style eyange. So that course helped me so a lot naddala emotion okubeera nga kola risk management, money management, okubeera okuimproving sinti nali simanyi byebogerako naye okola most especially biki ebyetaagisa psychologically yanyamba nnyo okumpushinga. So ekizibu ekisinga obukulu mu Africa ne mu nsi yonna naddala about trading oba online businesses nti abasinga okumanya ebintu bino eno bavubuka abo ababitegeera. Ebiseera ebisinga abantu abakulu balowooza bya bavubuka, abasoma
balowooza byabataasoma, abataasoma balowooza byabasoma, abavubuka ababitegeera ababeera ku online kubanga buli saa bo bali exposed to internet, amasimu mangi kati kibeera kizibu omuvubuka oyo okubeera ne startup capital, okubeera ne capital atandika okubanga agenda kukola business eno oba okukola trading. Kyokka abalina ssente ate tebabitegeera. Kizibu oli okukwata miliyoni 4 bw'azikuwa oziteeke ku simu okole ssente, kibeera kizibu, kyetaaga omuntu neera ali exposed. So kyambeerera kizibu ng'abalala okufuna startup capital. Nafunangayo $100 nenziflipinga, nenfunayo $5, $10 nenziflipinga, so that okwata $10 n'ozituusa ku $100 oba 15 n'ojjako zogyeko ne bakuba endala, n'okwata $10 n'ozitwala ku $3 oba 5 mu mwezi ne bazikuba mu lunaku lumu oba nnaku 2 like that. Songa kati okola over risking, temuli risk management, temuli kiso. Bwe namanya ensobi ze nali nkola ne manya nti now I'm profitable, because if I can trade an account nenjija ku $10 nenjituusa ku $600 oba 2,000 oba meka ze nali nga nkola, nekitegeeza nti if I get capital nyinza okukola obulungi. Naye ekyanyamba nti mba nkola research eyo nimanya about prop firms company, nti bw'oba omanyi trading, bw'oba otegedde forex trading, waliwo companies eziri willing okuwa capital because trading remotely eno mu Uganda, then bo bakuwengako like percentage, batekinge percentage nabo batekinge percentage ezo nnene from 70% to even 90%, nga gwotwala 70 oba 80 oba 85 oba 90%. Teberezanga oli akuwadde emitwalo 2 to about $1 million. Sina kirooto kyonna kyakufuna mutwalo gwa $, naye waliwo kampani egamba nti tunoonya regardless oba obeera luddawa, oba oli muddugavu, mweru, mumpi, munene, muwanvu, mutono, ffe kyetufa bwongo obwo. So I had to look into my head neŋŋamba, can I do this? Emba mbadde nkikola nga nsobola okujja $10 nenzifuula $100 oba $5 nga nsobola okufuna $100 nenkifuula 2,000, lwaki sifuna mutwalo ne bwe mba nkozeeko to cut story short, I ended up doing the challenge. I failed some, I passed some, okutuuka we nabeera funded n'emitwalo 10 egya $. So now I'm a funded trader. I'm looking forward okulaba nga I do more challenges, okufuna emitwalo 2, okufuna emitwalo, maximizing my forex fund okutuuka nga at least emitwalo 4. Butuufu bw'oba osobola okutradinga ofunye capital w'emitwalo 4 mu Uganda egya $, emitwalo 4 egya $, bw'okubisaamu zibeeranga biliyoni namba, kubanga miliyoni 3.5 gy'emitwalo 10. Sawa zina mu trading miliyoni 3.5. So kati eza Uganda, kati you imagine if I can get a $250,000 oba $500,000 oba $1 million. Parents, abavubuka tuveeyo, tewenyoma, nze natandikira ku zero nepushinze, naye waneeno ku channel tugezaako okuleetera abantu abakikoze mu eyo yonna embeera omanye gwe waba osobola okutandika. So let us push. That is my story. Thank you for listening.